Ebibiina bya boda boda ebiwerako ddala biwereddwa pikipiki okuli ekyankumba, Bufuru NRM Mobilizers Association ne Kattagard Boda Boda Association, nga bano President Museveni yazibasuubiza bwe baamuteega ku kkubo bwe yali agenda okufulumya abasirikale mu balakisi y'e Kasenyi. Omukolo gw'okuzibagabira gwetabiddwako abagenyi ab'enjawulo omubadde Major Emmanuel Kuteesa, ebibiina by'abakyala n'abakulu okuva mu nkambi y'amagye eri mu kitundu kino. Enduulu esaanikidde ekitundu kino, bano bwe balabye ku State House Controller ng'ali wamu ne pikipiki ezibaleeteddwa nga n'amazina bazinyega kisaanyi. Abogeza ab'enjawulo okubadde Jennifer Nakayondo patroni w'ebibiina bino, Muhire John kansala w'ekitundu kino, balambuludde ku ngeri gye basisinkanamu omukulembeze w'eggwanga ssaako n'abantu ababukozeemu omulimu okutuuka okufuna pikipiki zino. Sina kyenyinza kukola, sina kyenyinza kukuwa, sina sikiina egamba mutuufunde musanyufu. Mukama yamanyi. Ate nga sinnava mu kweyebaza okw'amaanyi, banaye mugate nga roza mwe bano era boogedde ku buyambi bwe bafunye mu gavumenti n'enkola ennungi n'amagye wamu ne pulojekiti za gavumenti ez'enjawulo ze bafunyemu mu gavumenti eno. Maama wange omulungi, abantu pulezidenti yawa muwejjera asembayo, bano bonna boolaba alina emirimu egy'enjawulo naye ssente ziremeddwa obbaweebwa olw'obukwakkulizo obwo. Bweno John bw'oyimira n'oteekawo embeera n'owakanya nti oyo NRM atulwanyisa. Tuheriya y'amagye, tubeera nabo, tewali atukuba. Mikwano gyaffe, bannaffe batwagadde, batujanjabira bwereere, bakola buli kimu. Omukungu okuva mu maka g'omukulembeze w'eggwanga Major Emmanuel Kuteesa ategeezezza nti pulezidenti abawadde bano pikipiki olw'okumwagala era n'abasaba okukozesa omukisa guno okwekulaakulanya bafune mu gavumenti. Omukulembeze w'eggwanga bw'ayita abantu n'asanga bamwagala abaweereza kati abankumba ne Kattagard, ekibuzo kyensobola kuddamu, yasanga bali beetegese ate nga bamwagala nibamusaba kenaba. Akolebwa ebikolebwa mu maka g'omukulembeze w'eggwanga muyite Status Controller Jennifer Lecce ategeezezza nti pulezidenti abaweereza piki zino okulaba nga bongera ku nkulaakulana ne ku nnyingiza y'omu maka. Nantuma n'agamba gurupu ziri bbiri, emu bagiyita Nkumba Bufuru NRM Mobilizers Association, endala gurupu nga bagiyita Kattagard. Katonda bw'aba akunoonya okukuweereza ayina okusanga ng'okola abasabye obutasinga piki zino kufuna looni, obutazitunda, okwewala okukozesa ssente zino okuzinywamu omwenge n'ebintu ebirala ebiyinza obbaleetera ate obuzibu. Temukwata kadi ne musinga mulooni, boda zamwe ne baziba paka ba loan sharks era ne mudda mugwabo ne mutekulaakulanya ne muluka okukaddiwa nga temwina gye muddamu nti mukole nga musenvi nga mukole mutya kubanga yekyamuleeta kulwanyira muntu wa wansi. Ategeezezza ng'omukulembeze w'eggwanga bw'agenda okwongera ssente mu bibiina by'abakyala zibayambeko okutumbula emirimu gye bakola nabo okwejja mu bwavu. Abakyala yabasanga wano nga mulina gurupu 6.
mwine ya potre, mwine ya mushroom, mwine ya bigale. Era na asubi za mili kurupa pula runo, tugenda bongera musende buli group. Oluvannyuma bakwasizza pikipiki zino amakumi abiri era nga batandise okuzivulumula nga bassentebe ba boda boda basiimye enteekateeka eno.